Ssentebe Ali Nganda Mulyanyama agamba nti babadde balina okukola okulambula kuno okumanya pulojekiti ezikolebwa mu kitundu kino ssaako n'okulaba bwe balina okwongeramu amaanyi. Era nsuubira nti tunaddayo mu kanso yaffe oba mu nkiiko zonna, committees, tugenda kulaba nga tuteeka ebyo mu nkola bye tulabye. Tubadde ku ddwaliro ly'Ekisugu, tulabye ebibulamu, mulimu bafuna amasannyalaze naye genereeta kati myezi 3 tebeerako, so bwe gagenda abakyala bazaalira ku busimu. Ono asookedde mu bitundu by'e Salaama okulaba oluguudo olugenda okukolebwa ggombolola eno wamu n'okuperereza abatuuze basobole okuwaayo ettaka lyabwe awagenda okuyita oluguudo. Ba Josephine, kansala w'abakyala akiikirira Luwafu ne Salaama, era nga tusaba abatuuze baffe bakkirize oluguudo luyiteko kulyako katundu katono nnyo nga luba lugaziya enkulaakulana esembere, kubanga buli oluguudo lwe luyitawo omanya nti eyo enkulaakulana ne bizinensi zaabwe zijja kweyongera okukula. Tuze b'omuluka guno tusaba mukkirize kyetuleese, kubanga kansala Kulumba ne kansala Muzafaru batusabye mu kanso enguudo nyingi nnyo ezitali nkole, ne batusabye ne bafuna omukisa ne tukkiriza ne kyanso esagala mugisubwe. Twagala mukkirize omukisa ogwo gwe basabye, enkulaakulana ejje mu kitundu. Tweyanziza nnyo, tweyanzeeke. Oluvannyuma alambudde essomero lya Kansanga Series SS eryazimbibwa gavumenti, kyokka n'asanga ng'ebizimbe omusomerwa abayizi tebimala era nga n'abalala basomera ku mbalaza ate abandi basomera mu ziweema. Olwo wano wasabidde gavumenti okubongera ku nsimbi basobole okuzimbira abayizi bano ebizimbe. Twebaza gavumenti, pulezidenti yatuwa essomero lino, kirungi yakola kirungi nnyo kubanga essomero lyaffe lyalitwala mu kitundu kino nalisinamu essomero lya secondary, naye kirungi nnyo. Naye ekyomukisa omulungi essomero baalikolera abaana nga 350, naye okusinza kati wetuli population egenze wala, kubanga kati oyinza okutunula essomero nga lino kati tulina abaana nga 7. Ekyo nakikola mu bbanga lya mwezi gumu nga nkwata omuzindalo nempita abaana mu bbanga lya mwezi gumu nga tuweza abaana 7. N'olwekyo nno ebibiina bye tulina tebikyamala, classes tezikyamala, twetaaga computers.